Ebikumi n'ebikumi by'abanoonyi b'obubudamu okuva ku muliraano mu DR Congo bakyesogga Uganda nga bayita ku nsala ebunagana olw'olutalo oluli wakati w'abayeekera ba General Bosco Ntaganda n'amakye ga gavumenti. Abasinze okukosa mu lutalo luno oluli kilomitaazi nga 22 okuva ku nsalo be baana, abakazi n'ebisolo ng'era ebimu babisaako obukebe ku mimwa bireme kuleekaana olwo basobole okutambula obulungi okusala ensalo. Otano lunye nyitide muweke sato ezise nga kyekiwaliriza abanoonyi b'obubudamu okudduka mu nsi yaabwe. Wabula polisi ya Uganda yataddewo emmotoka byayo ebiyamba ku banoonyi b'obubudamu okugunza entambula yaabwe. Emmotoka bino bibasomba okuva ku nsalo ebunagana n'ebatwala mu nkambi eyasiddwa Bunyakabande mu disitulikiti y'ekisolo. Kyakubeera nga bata abantu gyo baata omuvubuka yabadde ngayo kyamanda n'abalala. Awo ne bamukuba ebomu n'afa, n'abalala ne bibasalawo ebigere. Ebikompola bisinga kuvuga mu ttuntu nga waliwo n'amaka agakubiddwamu ekikompola omuntu omu n'afiirawo ate abaana ne batwalibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka mu kibuga ky'egisiza kilomitaazi nga 5 okuva ku nsalo ya Uganda. Tutegeezeddwa nti omugenzi aziikiddwa mu kibuga ky'egisiza. Abantu ba bulijjo basinze okulumizibwa mu lutalo luno nga basiiba ssaako n'okusula mu ddukadduka. Ebitundu ebisingamu olutalo bye byalunyonye n'ekyanze kilomitaazi nga 22 okuva ku nsalo ya Uganda. Embeera yo mbi nnyo lwakuba nti tubalina kyakulya bangi. Olaba embeera zikyali mbi wano, abayeekera bakuba ne baddayo, n'abasirikale bakuba tebava mu mbeera, bakyali mu nsozi awo waawo nokumpi kilomitaazi nga 10 kuva wano Bunagana kutuuka w'abayeekera we bali. Abayeekera olaba bari ngaho bari mu kilomitaazi emu, abasirikale b'ekongo nabo bari mu kilomitaazi emu. Tugendayo leero simanyi obatuddayo. Ensalo ya Uganda DR Congo ekumi w'obutidibiri wabula nga n'abakozi ba gavumenti nga mu kitongole ekyemisolo tebasulayo olw'okutya olutalo luno. Abantu abasoba mu 18 bakafuluma eggwanga lya DR Congo nga badduka ekibambulire ky'olutalo mu nsi yaabwe. Uganda tubadde tulimira eyo naye nga funa tufiirirwa ne bannaffe ab'ekongo kuba tubadde gye tukolera ebintu byaffe fenna era tufiirirwa tulimayo bumonde bikasooli naye abasirikale bubakongo bwebatuuse nabo babibbira ddala. Mutebi Sulaiman yakusakidde gule lino Club Kede TV.